Ku bbalaza ya wiikendi ekibuga Kampala kyagwamu nnabe oluvannyuma lw'akasolya k'ekkanisa esumbibwa omusumba amanyiddwa ennyo nga Kiweeweesi okugwamu olw'abakugu okukinoganya ng'entebe bwe yava ku bukadde bw'ekizimbe kino ekya Fido Dido okusangibwa kkanisa eno. Tina ceiling kati ceiling eyo ye kaddi endo. Embeera eno yaleka endiga ezalizeetayo mu kusaba kuno okwamalya g'ekyemisana zifunye ebisago ebitagambika era nga taasiibewo taasule ye yali ku mimwa bwe zaddusibwa mu malwaliro okufuna obujjanjabi. Ebyembi abamu ku bano bakkirira ddezira kumwa era nga kati z'embuyaga ezikaza engoye okuli Omumbejja Nava bakuyira Najjemba Eva n'omuyizi w'ettendekero lya Uganda Christian University eyali alindirira okutikkirwa. Ettuntu lya leero abakungu okuva mu Bwakabaka bwa Buganda nga bakulembeddwamu Omulangira David Wasajja, abasumba b'enzikiriza y'abalokole n'abantu ba bulijjo basabidde obulamu bw'Omumbejja Nava ku kkanisa ya Kansanga Miracle Center. Omulangira David Wasajja asiimye omulimu ettendo Omumbejja Najjemba gwe yakola okubakuza obulungi okutuuka okufuuka abantu ab'omugaso mu duniya eno. Atulabiridde atukuzizza ekitiibwa abadde kyakulabirako kirungi si ku bakulu baffe bano naye nkakasa abantu bangi nnyo abaweereza ba Katonda abali mu ffe. Bangi nnyo bayambye mu bulamu bwabwe. Omusumba Kiweeweesi agumizza endiga obutaggwamu maanyi newankubadde Sitaani yagezezzaako okusuula yeekaalu ya Mukama kyokka nga si baakuterebuka. Omusumba Charles Kasibante yasiŋŋaanibwa ku katuuti ng'asumba endiga mu kiseera akasolya bwe kaagwira alunyumya nga lutabaalo. Naye ndi ku kituuti nga tusinza n'endaba siiringi ng'eva mu bbanga ng'egwira abantu. Of course kintu kyali kikanga nnyo. Abasumba abalala n'abantu ba bulijjo nabo Omumbejja Najjemba bamutenderezza era nga baakusubwa emirimu gye. Abadde maama wa mukwano namanya maama Nava emyaka nga 2 emabega. Wamawanga si mufefeka nga Kansanga naye wonna abadde maama w'abangi. Omumbejja Bakuyira Najjemba Nava waavidde embulamu bw'ensi eno abadde aweza emyaka 75 egy'obukulu era aterekeddwa ku bijja bya bajjajja b'e Nabbingo. Nze Ivan Njuko, wano e Kansanga.